Gyakoleramu ogiwulidde ebigambo byonna byonna abateesa bonna bonna abakava waggulu bonna bonna omudumu bagwolekeza eri mu obuvunaanyizibwa mu ankabanga mu busudde bakonye ku nsonga y'okuba nti waliwo obutali bwenkanya mu ngabanya y'omugati gw'eggwanga ate ne wabeerawo n'ensonga endala eyingidde munalabye omulabirizi wange ow'emityana Bishop Bukomeko nga naye alaga obwennyamivu olw'engeri ebyo bitongole by'ebyokwenda gye bitandisaato okukwatamu abateeberezebwa okuba abazibe emisango ne babakuba amasasi ne babatta RDC Fred Bamwine gavumenti gye mulimu eyaleeta emirembe mu Uganda ebyo byetandise okukola ssebo kati nze simanyi kubeera munauganda atandise leero gavumenti ya NRM yafuna obukulembeze wano Yawamba. Era and miaka 3 ni 5 nga Uganda third demarcated timu anuse mkuu nyingi manyi ntengeri jalo yainza kwa yasoma ko byafayo ni Uganda yafuna bwetwa zinkaga mu ibiri eno government ya NRM ya mwenda muri cyo bwoyogera ku Uganda government zina bwoyogera government zina zo zinkaga kemyaka nyingi Uganda tulina okubanja ebi bwe bato baduka obuvunaanyizibwa Uganda tetandise ne NRM yatandika nkaga mwechi so naye oba mutuufu oba oliawo NRM yeerasobodde kulaga nti nekyesobodde okukolako mukulembere gwanga now Katonda yabadde atukuuma abyokwerinda tebalina kye bakoze nze kyanenya gavumenti gye nkoleramu kikulu kubanga yava mu bayeekera enkora yo kulowooza nti okuddukanya gavumenti kubeera ng'ekiyeekera nfu kubanga abayeekera tebalanga nti tuli wano abayeekera bo bagamba nti mujja kutegeera ku bikolwa byaffe bwe bakuba wali otegeera nti weebali so ensobi ya NRM emu butayimbirira n'okwogera ebikolebwa okukuba gurunedi n'ebomu mu Uganda kwatandika mu mwaka gw'2020 but I can tell you from Professor Mudola from 2000 Bamuda triangle ukimanyi from 2000 ugoje kwogera history neda from 2000 Professor Mudola bani abamukuba wali ego from 2000 okutuka rwalero gurunedi zinyingi n'ebomu nyingi ezitabwatuse nga byokwerinda byakoze ki byebakikoze eyate kufa 2010 kutuukira ddala lwaleero nazo ziwerako wetwolgerera abantu abali related abali ku misango gikwatagana n'okukuba gurunedi n'okuzikola negubomu bawera 10 abali mu makomera g'enjawulo now kitegeeza nti abo basobola kubakwata nga tebanaba kubituukiza bino so out of 100 bwofuna gurunedi zizaakabwatuka oba 4 out of 100 of course oba okoze naye ffe tugamba nti n'emutiyandi koze ki irembu efuluma banambara gyegaabo tebalina kye bakoze batuufu but I think progressively
Chandi bade chukuru nge guanga kuwele nga wichisele ite gezebwa. Una kuwele ti. Sorry. Warwa wadeba tege kakuma gulune di. Wababa wadeba jikura baku watibwa. Those that picture. Chia amba. Abakuru nga aba mkuru kaija. Okutegera ntabiyu kwele nda baino murimu kwa koze kwa amani. Kwa tendo. Nesiga amati katuonda tukuma buku. Yes katuonda tukuma kubanga na baby kwele nda. Okukola mulimu ogwo ne babeera successful Katonda yaba bayambyeko. So omusambi w'omupiira omulungi yonabeera mu kirasha the spectator olaba kategule mulima etya iyo noona gamba nti mulima etya is not even talina na mbateekateeka ti yesa. So, bano, baba tufu kunenya. Kupanga waru za ntipi yangu. Nenze nkubuli na. Biba kalubi di RDC. There's nothing, tuwari chinto chiri sophisticated. Nga okuanga angu mtu, oba tepe reza ntu mtuju. Kangu chukura kukuru sentri. Utuwaba tuli mkovid, mlockdown ya COVID. When I was in Mukono. Waru team bajita surveillance team. Abiba kubu, abarwanyi sa COVID. Abatendeke bwa abamenyu bulungi. So batugamba wentao, ndi waru mchala, yavude bwira ina COVID. Abantu nechalo chona nchitia nekupuri ya rita, araka kupuka, araka itakumpi ni nyumba. Matana kusali kilizeli. So I called these people, I said, there's this, ndawa ngabia bulanka, inga nda atugende fena. So I went with them. Katukutuwase mbire mbatu kande nyumba yeyo. Asirikare wange venyini vasoka. Ninde wanga wate, nga wate ambula chida nyumba. Kati, timu jinari nina nga basari kako. Tusigara basatu. Kati, nono unalini nesiga yenyini. Ninde wanga atansi kutambua, ninga wanayi. What are we about? Katangana, katumanyi, katuketu itema lina wase mbire. Eje mukisumurunji sema kawe nyumbe yali amanyi na ndaba na mpita. It was in the evening like 7-8 there. So ntumbule wachituze nomchana ntumujayo. But I'm trying to show you. Nti bakugambye nti mutuju uyo. Obateberezebwa. Si changu nyo nobo wanga watendekebwa awo ku mwanganga. Now we abana bakuru tusobola kubanenya abapolisi n'ababyokwerinda balala abatandise kuba suspects abateeberezebwa naye ekyomukisa omubi tulina information kyegi bayina ate nze nga yasoma mu intelligence nendoozi ne munkunyinja akimanyi ekyomukisa omubi intelligence tebagitwala na mukooti. Intelligence mawulire agatasobola kutwala na mukooti. Ninga gerukuride. Tegedde mwami kaija basuze nga bateka nga basi babumu yawe. Bajimaze munda takwagalira bya. Ajina. Era nakwada mawulire. Era awakuda mawulire bori bomchara we yakwa na mawulire. Taba bade bakole mukwe. Now you have information. Ekyomukisomo bw'otandise kumwanganga n'alabika nti tali compliant, simwetefutefu kukolagana namu. But, agulibizi enkulu nyingi, ligale, mateeka ga Uganda, ateeberezebwa. Ote, n'omusana kugonde. Ayina gurunede. Ah, n'omutwe alina kugonde? No, nedda. Maite, ono musajja mugezi. Katumulabe, oli bamutwe ne kumpingo. Nze, nkole yangu. Kamaleo pointi. I don't agree no muntu yena menya mateka. Ninja gara kusaba bakamuntu mukwano jange bano. Tungere kone ka rider. Mtu mu Uganda kubera suspect. Tikitegeza nto ino musango. So abiyo kwerinda. Bubanga bazimba kutukiride. Torwana. I am one of those who nzenyina baserikara bankuma. Wadumwana taina rank.
Nebwa nga manda togenda yo. See, I don't argue with him. But then zimu kama we. Nebwa sanga nde togenda yo. I don't argue with him. Katechyo mkisa mubi. Ntolusi. Butufono mkisa guno. Tuwagera saidi yemu. Yemi kwe linda. Nabantu wafetu wakubirizi. Echyo mkisa mubi nituina sema teke nonji. Ntitoina musango kutusa mlamuzi nga kwezi. Nga kusazi. So you comply with security agencies. Leka kuruwana nabo. Fine, nubu wanga baidhe, nubu wanga wachikore. Wangande binibiyagune, nubu wanga jina. Okutusa ngumula mzasazi musango. Wanga, wakitani kakuruwana. Nalimpe chukura vila kubna, when I was in Mkono. Tuatu ina DPC wafe. Vyukwe kare kasebe, kwa biyata andika. DPC options zari nyingi abantu tugende tukwetie tia gas tubagumburuye DPC na gamba nedda katugende tuogere nabo bajja kuvaho nga bazibyo lugudu lugudu lugende bukerere musajja ari akatandika kugere nabo we bati manyiri vwa manyi na kwate jinja na mukuba omutwe na ya sa helmet na ya mwaso omutwe DPC omulamba so you can imagine DPC wokubiye aina ba serikali ngarukaga ya kulembera serikali ngarukaga na mukuma but you have picked a stone and hit his head bwataba mutendeka chimala chiche chinza kubawa kwanga nayo musaye so rant njara kusaba abanayuganda fena buliyo mato kizoro bimbiwe abiye kwerinda mugoberera mateka nafa bantu babulijo tubera mateka ne mu nsonge ne kitulimwe njegene kitulimwe sawe Nze chindoze chisingo mkuru. Tuwe wala tutia. Ebi kuruwa. Ebi obutujebiliwe saa wenu. Because this is like a war situation. Walu waba fungiza. Tujia kuba bandu. Walu waba ino vunayi nziwa. Tumunjia kuba kuba. What is your role? Mwengumu na Uganda. Nze nso. Jakunso nyuwa wameka ija. Sija kuwoleleza. Ubakulabeka woleleza. Ntaba kuba gurunedi oba bomu bantu bayine kigenderwa kirungi ekisobola kutira munaramanya ne saramanya if they have a genuine cause they should confront government ne okuta muntu ali mu bibiye indiscriminate sija kwegata ko kubawolereza kuba sobora kubawolereza neta ndabakubawolereza neta ayagara cyagenderira kunjiga kuteka mugundi okubayinga kunjogera iyo ayita gara mutu akora n'isi wadembe kwanga nzije mu njogera iyo teri muntu nga muramu ayinza kukiriziganya ukusanga no muntu oyi n'arumanya n'isaramanya I don't agree with it. If banga ba inen song and two government yaba nyiziza abajirumbe it is known where government is known neche necho kutabantu chiene chintu chichamu tutekwa kuchivumirira kubanga really umuntu yeno bulamu bwe bwande bade bwebwa another is stay alive okay katugende bombaka muadanko nyinji mu parliament